Enyumba z'abapangisa zaamusala era nga takubiriza muntu yenna kuzizimba naddala nga nkuba kyeyo. Gwe nkuba kyeyo ali eyo ampuliriza, gw'olowooza kyandibadde kya mpisa, kyandibadde kya magezi egwe okuzimba ennyumba z'abapangisa ng'oli ku kyeyo oba ng'ovudde ku kyeyo? Oba kyandibadde kya makulu n'oteekawo ekintu ekigenda okuba nga kikusasula omusaala nga yadde ovudde ku kyeyo yadde nga oba okyaliyo ku kyeyo? Geego na amagezi ge tugenda okwogerako onnaku olwaleero, atanaba kubanga osubscribing kweno YouTube channel, muganda wange jangu subscribing, onyige n'akade awaggulu, bajja kuba bakuwa notification bw'oteekayo video empya. Ennyumba z'abapangisa zifuuse ennyumba z'abapangisa, buli mwana nkuba kyeyo, buli kadama, buli sekadama ali mu kuzimba ennyumba z'abapangisa. Abaffe kyandibadde kirungi gwe okuzimba ennyumba z'abapangisa nga contract yo ya miaka ebiri, oba kyandibadde kirungi gwe n'ozimbamu ennyumba ey'amaka, oba kyandibadde kisingako igwe n'oba nga oteekawo business egenda okuba nga ekuleetera ssente. Omuntu omulala ayinza okuva n'agamba ennyumba z'abapangisa nayo business, lwa nsonga ogenda kufuna abantu babeere nga bazisulamu, babeere nga bakusasula omusaala. Wabula ng'ate ndi waliyo abagamba ky'otalina kutunuulira ng'oli nkuba kyeyo, nga waakava ku kyeyo oba ng'okyaliyo ku kyeyo, as long as contract yo ya myaka ebiri z'ennyumba z'abapangisa tolina zitunuulira, kubanga zifuna in a long run. Abalala ne bagamba nti nno abapangisa oyinza okufuna abapangisa nga tebagenda kuwa ezo ssente z'opulaanize. Era omulala n'agamba ku kyeyo ogenda kumalayo bbanga ki okufuna ezo ssente ze weetaaga z'otaddemu. Ye ennyumba z'abapangisa zozimbye okakasa zituuse n'omutindo? Obala ne bagamba ku bbanga ery'emyaka ebiri ery'okukyeyo terikumala gwe kuzimba ennyumba z'abapangisa, wabula kyandibadde kya makulu n'oteekawo bizinensi obanga edduuka obanga ekintu ekirala, n'omanya nti nno abantu bagenda kubanga bagula ebintu buli lunaku, ssente z'otaddemu mu kugula poloti, z'otaddemu mu kuzimba ennyumba z'abapangisa zibeere nga zivaayo. Omwami Kavin Kayanja yavuddeyo nga gwe mumanyi obulungi nkuba kyeyo munnaffe, yakubako ku kyeyo n'akolerako eyekkata n'avaayo n'akomawo ewaka n'atandikawo kampuni ye. Yatugambye nti ye yazimba amayumba ng'akyali ku kyeyo, ennyumba z'abapangisa. Era n'agamba mbu ennyumba z'abapangisa zaamusala completely and also. Era n'agamba talina yadde n'ekikumi ky'afunamu lwa nsonga buli rento gye yazimba ebiseera bibi yalinga ya 800, tewali akyasobola mumuwaamu 225. Era n'agamba mwenna abali e Bulaaya abaana abawala naddala nga mulina contract ya myaka ebiri, ennyumba z'abapangisa temulina kuzitunuulira, zigenda kubasala. Si kye kintu ky'olina okuteekamu ssente. Era n'agamba mbu ennyumba z'abapangisa ezo munnange ziyina kuzimbibwa ku ssente embojjole obubojjozi, ssente z'ogamba nti kati nina bizinesi yange maze okuggyako amagoba, kaakati buno obusente obusigadde ebbali bwe ngenda okuba nga nzimbamu ennyumba z'abapangisa. Era n'abakubiriza mubeere nga muteekawo ebintu ebikalu, n'abagamba mbu ettaka terivunda, n'abagamba teekawo bizinensi yo yadde akaduuka nga katono katuuzemu maama wo abeere ng'akuwa ssente, n'agamba mbu ate kati w'otunuulira ennyumba zazimbye endala ez'abapangisa ng'ali Uganda, bannange zisinga ze yazimba ng'ali ku kyeyo, lwa nsonga luli poloti yagigula miliyoni ttaano ng'agenda kuzimba obuyumba bw'abapangisa ng'ali ku kyeyo, naye essaawa zino eno bwe yava ku kyeyo poloti gyazimbyeko ennyumba z'abapangisa eri mu miliyoni ataano. Amakulu gali nti ennyumba zagenda zazimba za bei okusinga kubuli obuyumba bwe yazimba. Ennyumba zali mu kuzimba nti azizimbye mu kifo kirungi okusinga kiri ekifo kiyagulamu okusooka ng'akyali ku kyeyo. N'abagamba nti nno mulekerawo okukola ebintu olw'effujjo, mulekerawo okukola ebintu olw'abantu babalabe, mulekerawo okukola ebintu nga temwetegese olw'okuba otya nti obusente bwo bujja kuyita mu ngalo. Era n'akubiriza mu abaana abawula n'abagamba ezo ennyumba ze mutandika okuzimba rento zemugenda kuba ebyeyo mpaka ddi? Kuba ssente z'emyaka ebiri tezimala kuzimba rentals, oyinza okuzitandika n'otazimaliriza ate n'ofundikira nga tolina ky'ofunyeemu, tofunyeemu ssente abapangisa, tofunye n'ennyumba teziwedde. Era bw'atyo n'abagamba take your time,
Toyo nuna sente nti ozimba nyumba za Ezabapangisa. Gula mapaloti gabeerewo, gula amataka gabeerewo. Investinga mu bintu byomanyi nti bigenda kuzza sente zo, era n'abagamba nti ye takubiriza mwana yenna nkuba kyeyo kutandika ku investinga sente mu kuzimba nyumba za Ezabapangisa. Yeyo no message omwami Calvin Kayanja jawadde bankuba kyeyo. Gwe message eno ogirowooza akoki? Gw'olowooza Calvin Kayanja ekintu kyayogedde yakyogezezza bukyayi oba yakyogezezza kuwabula? Yagezezzaako kuwabula oba yabadde agezaako kukonjera baana bano kubaako bye beetuusaako mu bulamu? Gw'okirowooza akoki? Njagala naawe owe ndowooza. Gw'olowooza contract gy'oli mu kukola essaawa zino naawe ekumazaako okuzimba ezo ennyumba z'oyayaanira? Nedda, tugenda kukola tutya okulaba nti twekulaakulanya ne tuteekawo ebintu ebigenda okujja mu ssente zaffe? Amannya nsigadde yenze Shila Adita, atanaba kubanga osubscribinga. Mugana wange jangobeerenga osubscribinga. Mbagala nnyo.